Mwami Nsubuga. Wanjisebo. Nkulamusiza taata. Kale muganda. Ono Kadima namayanja kaboggoza tuli ku Beat FM ekinta buli ky'omuziki wano. Esebo. Aha. Akati mukuru Kadima. Esebo. Nakubira ko nga nina ensonga ensiwe mazeeko emirembe. Gyetunyonyola naye nga bunyogedde ku ddoboozi. Nakubira ko nga nina ensonga ensiwa. Esebo. Emazeeko emirembe. Kiki? Akasajja wano kamawale. Akasajja kanfuukidde ekizibu. Kiki? Akasajja ako nakatanga n'omuwala. Nga omanyi omuwala akamuyisa bino nange sirifo ayite ebbanga ne kamusuulawo. Era ne munnaye nga omanyi abaganda bagamba kyerondera tabakitaba mubbi. Nange munnange nfuna muwala nga tutandika kubeera ffenna. Naye akasajja okuva olwo kanfuukidde eddala ekyewalula. Akasajja omuntu yatandika ng'ebyokusaaga mpulira ebikulu omuntu alinga ayagala okujja amabaati ku nnyumba bikoona ku luggi bikoona ku madirisa konse naye kiki enzino ye lumu kaneebakirire ekintu kino neetegereza ani ebyokulaga kakasajja kakato gasooka butakategere kali mu kifaananyi kinga kikato sayizi biki era lumu nalimva mu bidongo kanteeze kesibye ebintu keekoza obusolo kalinganga nalowooza musezi kankubutudde emisinde akasajja kifuulize eddala ekizi obanzibenyiwa okuseka kale kakati kankuzeeko emabega katini ogambye wamuggyako omuwala kumuggyako yasuulawo kyerondera taba mubi okyamulina omuwala gwe waali ndi naye wano mubeera mwena tubeera ffenna nakati waali mukyala wange ninga akantu kekola ebisolo kamulekawo bulesi kamusula busuuzi kakuba kakolaki omuwala yabinyo bamuyita kato akayita kato tekumuyita namu kato kali awo kasajja tekayina mwina akati mulabika muli mu lutalo lwa mukyala nga sinaliko mu lutalo lwa mukazi kuba ali wange anti kakati yamwinamu omwana teyamwinamu yamulinamu kakati lwaki wayogerako naye katono omusanga ne mwogera musajja ku musajja nze mbiwulira mu ŋŋamba omanye omukazi yali mu lubuto lwako yalugjamu ng'alaba talina gyakatwanze soogerangako nako ng'okayitaka tekalina mulemu kamazeeko emirembe lwaki onyuma musajja muno oyo sisobola mulaga nti musajja kakati kiki kyoyagala kati akasajja kano kyenjagala onyambe kuba njakakola ekintu ekisinga mukiromo akasajja njagala okakubiri okagambe nti eggali weeba esimbudde zaakayo tolippira yafuna obuzibu abwere kitegeeta nensonyi okakola ebyako ogambye akola biki lumusebo kefuulako ng'omusezi mukanka kakoonakona ebintu ku luggi kakagala okubambulako ebbaati kaliyo kadda ku dirisa ne kawulira ebigenda mu maaso mu nju naye nga wamukwatako red handed sekakwatangako nti red handed naye nga osobola okutereroga mutuuku ono omusajja mukulu gundi ono yegundi ono yegundi nali nkatunuliddeko nenkalengera nti oli ye katavu okufumuka emisinga dduka wemuwaabirako mbadde sinnabagendako mu mbuga wonna oyagala tumukubirire kakubire naye nze nja kakola ekintu kanneesonyi kale katugezeeko mukubira tulabe oyagala kumulabula akuveeko kanneesonyiwe mwami kato wanjisebo omulongo gyebalisebo kale sebo nawe gyebali bampise Kadima namayanja ne kaboggoza tukubidde okuva wano ku Beat obulamu bulungi zisina buzibu kakati tulina omwami atutumye bamuyita Nsubuga Nsubuga oba omumanyi agambye nti mubeera ku kyalo kyekimu okwo mutegedde kakati Nsubuga oyo yatutumye abatumye eki nsonga ya mukazi agambye alina omuwala gwalina mweyagalako naye ate agambye Nsubuga nti omufuukidde obuzibu simanyi oddira ojja ekiro ewuwe n'obeera ng'ozungazunga oddira okuba ebintu ku mabaati obutera omukanga mu kkubo ng'omusezi kugamba nga ebintu ebyo biba bya kito oli omukazi bw'aba yasalawo nga yagenda n'Ensubuga ate bwe biki by'oba okola oyo Nsubuga mugambe tannaba wangi Nsubuga mugambe tannaba ekyo kitandika butandisi ali kitandika butandisi kitya mu bawala bonna abaaliyo mu nsi eno lwaki yasalawo okwagala omuwala gwe nayagalako kitandika kitya nkubuulira ekyamazima Nsubuga ne wanaaba akola atya naafa atya ebyo byaliko mbu mukangakanga bikali kituuza ekitegeeza nti gwabikola nze sifuddeeyo nyinza okuba sinza abikola naye bimuba ye lwaki teyeesonyiwa omukazi atali wuwe ate ng'omukazi amwena n'ewaka yamutwala nga lwaki amutwala anti agambye babeera bonna nze ntandika nti okulaba Nsubuga n'olwa Nsubuga bwe ne bwafaanana ng'ayitamu nayitamu ako kansubuga ako akatalina kye kali katandika okuyita mu kkubo lye nayitamu we baba tebaliiwo nendaba bulabi nga waggale nenkirowoozaako bulowooza
Nsubuga ng'ali ku kintu ekyo essaawa ezo mba mpulira bumbi mba njagalanga na kuba nzigi zonna nzikuulemu. Taata omukazi wamuvaako nga temukanyiza. Ebyo by'okukanya n'omukazi nze si nsonga oba namuvaako nti oba twayawukana tutya, omukazi nze sikyamwetaaga era sikyamwagala. Kaakati bwe tukyamwetaaga nfa ki? Lwaki Nsubuga yamuyina amuve bannange afadhali ave ku kyalo agenda afumbirwe ewalala nga si wa Nsubuga. Ate gwe gwalina obulamu bwe. Anze yusiyo nsonga enkulu obanza abuyina ensonga enkulu ave wa Nsubuga. Anti kakati anti kati ebintu bigenda kweyongera bigende ne mateeka. Anze sinnakaya nyoba bigenda. Ekirungi nti amaloboozi tugasigaze wano ku biiti gw'okunfaamiize nti gwabikola. Ate nammwe temunkangakanga. Si kukukangakanga kati munno bw'afuna obuzibu. Nsonga kati mwetadde okulwana entalo ezitali zammwe. Entalo anti kati lufuuse lwaffe. Ate lufuuse lwammwe lutyo ekitegeeza mmwe bamu kati nfunye obujulizi mmwe bamu n'Ensubuga mmwe mwekoma n'okutwala omukazi owange. Omukazi gw'otayinamu mwana lwaki omwesibako? Eyo si ensonga enkulu nekimuggyako nti si wange. Kale etegeeza oyagala mukazi? Nze ensonga enkulu omukazi simwagala. Ensonga enkulu simwagala wa Nsubuga akwatukuba ave wa Nsubuga agenda afira afadhali ewalala. Nsubuga ku kyalo okwo agende ewalala. Nsubuga wangi nkulu Kadimu ng'omukazi alina kuva wuwo seba agende. Owedda nkawulira nga keerobojja we kasajja gwe ngenda kunyiga bbiriŋŋanya. Gwe Nsubuga n'obwa Nsubuga ogenda omwana omulongo kyategeeza okimanyi genda kukola kyonna ekisoboka gwe nkubuulira. Kandi omukazi yawukana naye buli ssawa n'oyanga okoona ku luggi wafuuka na kasezi owulirizanga biki kale tunalaba ate kati naawe tugenda kulaba okunoonya obuyambi tolinabyo bakumanyi waabwe mwesibako bakumanyi bwabwe kyekiraga nti omulirako akapande omulinamu mwana njakanyiga edduuka eri sokerako oba temutuuka mu bintu byakwenyiga bane tusobola okukanya ensonga kasantege genda kunyiga kasajja gwe kati nawe temukatandisa okunkangakanga ogwo musango aliyasooka ewuwe sigwolinyirire wange kato nsaba tukanye. Nze sigenda kukanya na Nsubuga. Va ku Nsubuga. Ngenda kukanya. Nsubuga okumuvaako ngenda kukunyira Nsubuga. Ali muganda. Ebintu mbikwate empola. Akasajja buli aganoze bulijjo ni mwabuusabuusa nti oba sikeko ngenda kukunyigira. Nsaba mbikwate empola. Mbikwate empola akasajja okalabulisawo ne kajja nekakukona ku luggi ogamba buli kimu kigenda okutandika nga kali kudde. Katulaba awuliriza kye bagamba. Kale muganda. Namayanja bitifama kukabuguza kintabuli ky'omuziki ebisasa n'ekintabuli ky'omuziki ekisinga sijja kusukawo nnyo wano tweyanzeeko emwebali nnyo mwebalire ddala yenze Kadima nze Namanja President nange ankabogoza son of Nakabulu from Rwanda ennyimba 19 ezisinga